Sawa zino Spice Dana Award ze Uganda azigobye. Spice Dana agobye Award ze Uganda. Spice Dana gama temuda muku muno mnetinga mu Award zamu za Uganda. Nga mchima inti Bebe Cool yasoka kugoba Award ze Uganda. Bebe Cool ye Award ya zigoba ze Uganda. Erobu zibuwaba ubuwava ku High People Awards. Bebe Cool ya wangu langa Award gama na Uganda baga mati aziguze buguze. Irai songa lwachi ya salona gama ati awadi za Uganda mulekerao okunominatinga mulekerao kumbazi awadi za mwe. Wabula ne Spice Dana yegase kumuyimbi Bebe Cool na ya gama ati awadi za Uganda nzigobye. Irai gama ati wona agenda kupa weleza email. Ngabatege zanti mulekerao okunominatinga mu awadi za mwe. Irai omuntu yenna anategeka awadi Uganda na nominatinga Spice Dana guja kubera musango aba agenda kusuwinga. Kuba already abaya kutegeza anti temudamu kumuno mnetinga mu awards za mwe. Oye mwana mwala Spice Dana. Era obuzivu wona buva ku Janzi Awards. Nga mwchima inti aba Janzi Awards. Bawa Female Artist of the Year Award baji wa Azawi. Wabula Spice Dana yavayo yalita matide nga gamati ya Azawi mumu wa mtia Award ya Female Artist of the Year. Nga fendongo tujikubye. Bashiba bakubye endongo. Nga kwe Award oji wa Azawi. Azawi abadde ya performance bulungi guno mwaka. Azawi aina album ye jibaita African Music, okuli nyimba nga Slow Dancing, okuli nyimba nga Ache. Yakoze bulungi ndoza award musana. Era Azawi ya featuring ku New York Times Square Billboard. Chikula gira danti mwana mwala Azawi yakoze bulungi na Spice Diana tamatide akamati no eyo award tosobola kujiwa Azawi yakatandi ko butandisi nga fetulu deo mukazanyo ka music. Male Artist of the Year Award baji wa Palaso. Ndoza ya Palaso chirioke. Palaso asobodo kutukuba endongo. Mwaka ogwa biri mugumu umusajono abadde ku top of the game. Wabula nze ndoza award zona zona. Era evyo na tupatu bisubida. Olaba Grammy Awards zetu singa okurespectinga musio na. Grammy Awards zezamanyi musio na. Era abayimbi abazungu na abavaini bata niko kwe mulugunya ku Grammy Awards. Emabega kwao Kenya West na ya vaina gamati. Aba Grammy balekirao okumua awards za we. Ne Drake ndoza yomu kwabo. So chikula gira danti ne award zetu singa okurespectinga nazo abayimbi still ve mulugunya. Tosu bilanti osobola kutegeka award. Abayimbi ne batavayo kwe mulugunya ubaba artist. Era yesonga lwachi abadugavu basalawo batandike BET Awards. Ngabaga manti abazungu baba sosola mu Grammy Awards. Yesonga lwachi bavai nabo ne batandika Black Entertainment Television Awards. Era chikulagira danti ekintu kya awards si kyangu. Nebo vaino awardinga abantu bosubira nti bebakoze bulungi era osubira abantu okuvayo okomentinga ngabaga manti wachikoze bubi. Ekintu kya award kino teri asobola kutegeka award bakulimba nti osobola kuvaya ino tegeka award zo nezibera successful abantu nebatavayo kwemulugunya ku award zo. Esonga zo positive zichali naye mwana mwala Spice Dana naye yegase ku Bebe Cool naye agamanti award ze Uganda nzigobye. Spice agamanti ye brand neno kusinga bo award buno webategeka mugwanga ili ya Uganda. Agamanti ye brand nene acha asobola kubera o brand ye netambula nga tebamu nominatinze nga tebamu wade award zabwe mugwanga ili ya Uganda. Oye mwana mwala Spice Diana waplati tumanyoba bigwera wa Kabako omuyimbi Kabako tumukulisa baby Kabako. Yasobodo kubanga azala mukazi wa Kabako yazadde baby boy cha kabiche yakoze tumukulisa baby Kabako okuva wali mu TNS yawele kaminze ka baby boy cha kabi tumuyoza yoza cha tuseko Kabako oyo musajja yomu kubasajja abaina energy ku stage yomu kubasajja abaina performance ya kabi ngwanu mugwanga eriya Uganda. The boys yuji kwe chali kwe choino kola subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kulaba nti ofuna updates zonna. Mwenna abamaze kusubscribinga mwebali nyo kubanga muche kumide kumukutu The Buzz UG chemukola chamanyi. Tovako The Buzz UG with the number one edutainment channel.